amanya agange nzeta amale mbadde kudeti yange ya kubiri omuwala tabadde mubi oba omukyala tabadde mubi abadde mulungi naye nga alina okulimba okususe ng'akola mu bbanka simanyi kashia naye nga tunulanga babana abakola mu bbaala abeetunda so nze simwagadde olw'endabikaye n'ebigambo byayogera ayagala nnyo ba ssente simanyi abakola bwe bati ekyamazima nze nsooka kulya nkoko naye gwe olya enkoko ngakulaki webale kunyirira kale naawe webale kusiima naate ng'olya nnyo osoose enkoko nteera byange gwe tofunye bibyo bannaye toli musajja mwangu nedda ndi mwangu nnyo osooka nkoko sooka olya chipsi ozeeko enkoko owaayo gwe tondaba nti nange nsoose chipsi ovula mu bugamba ki bulungi mpozi gwe ndabikidde bulungi babale kusiima kansobire buli kimu kiri bulungi ndi bulungi mpozi gwe kitwale nti obudde bwange obwaleero tebujja kuba bubi nnyo ng'obudde obulala bwe nsanga mu lunaku ate budde ki obubi bwe wasanga budde ki obubi bw'osanze waliyo okunoonya ky'oyagala n'otakikola kino enkoko ogitwala sipiidi ogitwala sipiidi bannaali muganda wange bino gw'obiguze ekyo tokifaako n'oba nga gwaguze nina okufuuka singa ku musajja nkwano kitegeera enkoko ogitwala sipiidi sooka olya ekipisi tola ndinange nti nimukulya kipisi then odeka enkoko nze binsanze ndi bubi binsanze ndi bubi kansoke n'ekyokulya mbeere sitedi edda naawe akaguma sooka kateke wansi akaliwa akokutte mu ngalo nkateekewa kateeke wenyini wano sooka okase wansi nkateeseewo obadde ogamba otya amanya gange bampita shiba eno dating gye mbaddeko yakubiri naye ono gayi actually engeri gye musanzeemu tebadde bulungi nnyo engeri gy'alyamu enkoko engeri gy'alyamu ebyokulya nga simutegeera naye engeri gy'olyamu naakusobola era bwendya bwe nti wembigula olya nnyo sirya nnyo wabula ndya sipiidi olya sipiidi oyawula enjawulo eyo kitegeera okitegeera bwe guba muze nsobola n'ogukyusaamu siyinza alemera ku kintu nyaba obadde oyagala ndye nti kuba nze mpulira enkoko ndaba gwe tolya nakulya nkoko ye nze wemmalawo eno mba ndy eyo naye ngaoyagala girya yes gwe tolya goli musajja sigenda kusobola sigenda kusobola nga lwaki togendaolabika olya nnyo nedda nze sirya nnyo ndya supiidi ngaate naye nga oli mukungamba nti oyagala girya oteekwa okulya nze bino kiseekozaakoza nze wemba nkusanze nkulagira ddala emize gyange n'ogimanyirawo olunaku olwo ate ondaga emize gyo mba nnakwagala ntya olaba oba onagisobola oba togisobola nedda yampolampola ndye bwenti ateze kyoŋŋamba nti oneya ng'ogyagala mba sikutegeera ndye bwenti ng'akaana akato wendya wenzizaawo wansi oteekwa okulya ng'omusajja okulaga nti olina amaanyi enewe ebyo tubireke nyaku byegwe obeerako luddawo mbeera wakiso wakiso awo kirungi nze mbeera makindye gye mbeera makindye eri mubayaayi abayaayi babeera batya
Baji ndiyo rimba yae nze jempulida. Aba yae babera bati ya bafamu. Zabo si babera mu. Echisoka ni mkazi eti kama sendi. Zabo si babera mwa baba yae. Machi ndi erikebis. Ebifu ebiyaba gaga na ebiyaba nabobo imbe mwita aba yae. E machi ndi teri mtu ava yonga simu yae. Watandi kadio okubiwa okubano nyeleza akabi machi ndi. Watandi kadio. Tachiri konti oba atandika ddi. Wakiso si ye Nansana. Nansana tali mu Wakiso. Wakiso district. Nansana tali mu Wakiso. Obana obera ye Nansana ne said ngobera. Sijembera. Sijobera. Zembera Wakiso. Obera Wakiso. Temwayisanga abe Nansana. Mhm. Omanyi mu abagezi be muyita abayaye. Atatote. Ibi byotandikidde mu busimanye toli muyaye toli muki. Abantu be makinde sibasobola. Ate nze mbadde nkwagadde. Mbadde njagadde kansoke nywemu ku lecho. Kikukoze bubi tekikusanyusiza. Lwaki okinywerako? Kikoze bubi tekikusanyusiza. Nze okuba we makinde. Si butansanyusa. Kyewuunyiza nnyo okuba ng'obeera makindi. Tekikwewuunyisa kuba eyo teriiyo kibira. Ebeerayo bantu. Nti wabeerayo bayaaye. Nze mwabo siriimu. Singa ekyo kye waŋŋambye wandiŋŋambye nti nze mbeera makindye naye mwabo siriimu. Okunjagala onjagala naye bakuzaalawo. Banzala makindi. Bakuzala makindi. Wedira ki? Ndi wankima. Oli wankima? Ndi wankima. Ndi wa mamba. Oli wa mamba. Awo kirungi ate bagamba bakazi ab'emamba bafumba. Neffe tuli bakalya kokka. Kitegeeza ki ekyo? Wanji? Ekyo kitegeeza ki? Tolina aba akusabye. Ebyaffe biba bya mpaka. Tulya ffekka ffekka, tetugaba bbali. Ate gwe ontuuse, nze ow'omululu. Ekyo kye nsinga n'okwetaaga. Nedda ssebo. Naye kansooke nkubuuze. Okola mulimu ki? Ndi muzimbi. Soko demu mpulire siwulide bulungi. Siwulide bulungi. Ndi muzimbi. Oli muzimbi? Kyogamba buli ekize gw'okola bukozi. Obadde ogamba otya? Obadde oyagala nkugambe ndi ya mwini nginiya oba akitekiki nkuba pulaani za bizimbe. Tesobola kwagala muzimbi ku ssente zonna eteeka amusa kwagala muzimbi. Gwe omuzimbi omutegeera ng'ani? Nti mumwalemu okutegeera. Mwagala gamba buli gw'olaba omuzimbi nti omusanga wali ng'afuuse. Anti bali akasenyu. Abo ffe tuba tubayita bali bakasenyu. Nze nkuba pulaani za bizimbe kale nze nkola. Oli manager? Siri manager. Ndi architect. Bade manyo ina business nene gy'okola. Ate business ntono. Gwe pulaani y'ekizimbe omanyi bwe bagikolera ssente zaayo. Njagala ekisinga ku ekyo. Ki ekisinga ku ekyo ky'oyagala nnyo? Njagala ekisinga ku ekyo kuba ssente ze njagala ze nnyingi. Ky'ogamba onoonya akola mu bbanka gw'onoonya. N'oba takola mu bbanka naye ng'alina ezimala ng'asobola okungulira emmotoka, ng'asobola okunzimbira ennyumba, ng'asobola abira mama wange, baganda bange nga buli kimu asobola okinkolera. Gwe kiki ky'ogenda okuva na kyewamu ogatte ku kyewamu? Nze ndi mukazi. Nti olina kumpa buwi. Ne bw'oba mukazi, si byakuva buvi eri.
ntoja kujja oyagala bingi nga tolina byolese wona ave wamwe nga wali ebingi byoze nabyo ogate ku bingi byoyagala okusanga ewaffe kitegeeza biwerere ddala si kuva buvyeri nti lwakuba onjagala onjagala nkugulira emmotoka nkugulira egaali nkugulira enyonyi ekitegeeza naawe otuteeka okuba naawe w'oli bw'oli wo oliko bw'oli si kuva buvyerinagenda okwetekamu ssente nga kimanyi nofuna omusajja alina ssente gwe nkwewuunyiza ka nsoke nsifooko wansi gw'okola mulimu kinyavu kola mu bank ndi kashia kashia ng'akola mu bank simanyi kashia naye nga tunulanga babana abakola mu bbaala abeetunda so nze simwagadde olw'endabikaye n'ebigambo byayogera ayagala nnyo ba ssente simanyi abakola bwe bati sekyo iyo si nsonga ssente twandibadde tutandika nga mpola mpola ne twezimba naye andaze nti ye tali ku laavu ali ku muntu gw'ayagala ye gw'anoonya naye abawala mwesudiya kashiya waawa afaanana nga gwe n'ogamba nti atoze kunoonya wano musajja bandibadde baakulabira eyo na mu bbanga kansooke ndyemu n'ekifi kyange abawala mweyogeza olabika okola na mu bbaala naye nga tolina kashiya gwe sebo nedda sikola mu bbaala sibala ssente za mu bbaala mbala za mu bbanka bbanka mu bigambo oba okola ku mobile money kyenjogera nkitegeeza ate nga nambuuzisa bizinesi gye nkola n'ekimunnyonnyola bulungi ne mugamba mwe kashia naŋŋamba olabika okola mu bbaala olabika tokola mu bbanka ne mugamba nedda naye ate kansuubire nti deeti yange egenda okuddako si ono gwe nina okusanga ng'ono sirina ssente za bbali zembala nti oba mbala za mu bbaala oba mbala za mu butale oba mbala za mu botiiki wabula ekigambo kiri kimu mbala za mu bbanka bbanka eri eyo kiwakiso bank of uganda gweolabika oli mufu tolowooza nti nze mbala ssente za mu bbaala za mu butale za mu botiiki wabula nkola mu bank of uganda okitegeera nyabo wabula gwe nkuvuddeko ndabika gwe kankwesonyiwe n'okwesonyiwa nkuviire n'okuviira kuba gwe byoliko ondagiddewo nti oze kunnimbira wano kankwesonyiwe noonya abalala anoonya mugagga tanoonya muntu wakutandika naye so nze kyova ndabye nga sisobola agenda naye mu maaso nensalawo nze muviira buviizi kaninde deeti eddako ndabe oba anaafunamu nze omuntu gwenjagala anaasobola ebyo bye kalakita zange ate n'omuntu gwenjagala mu bulamu bwange njagala omukyala nga tali nnyo ku mululu gwa ssente ali ku kwezimba ng'ate mukozi si ono w'okutuula ewaka njagala nga mukozi ate saagala wengulu njagala nga muganda wembalala na eastern abo benjagala tasuuka myaka asatu ateekwa okuba wa myaka abiri paka kwasatu awo waakoma